Banama uli renkoko baji kute mumwa, nevei wa kuchitebe chobu isiramu ekampala mkade, okweta mkaru lako kulonda. Aba kule mbeze bawe, mchibina, chi Uganda Journalist Association. O, elaka ziwe na uli anga yogede nja wama uli le, agenda kubalu wanili ya bateke, atutekeo sako, ningamba sinza kusigala Masaka. Na uja siya Kampala yeka. Tueta kamua banaba maulire bonna. Ngagala nyo nge tanira. Ate njagala okulaba ngomulimu gwa maulire. Gwongera okukula. Ensonga lwaki olwaleero nzize. Okubeera kimu ku kitundu. Kunchuka chuke sobolo okujja mu kibiina kyaffe. Bajjo wansi basobola okukola okulondoola okwo. Kubanga eriyo bangi beeyita banna maulire. Naye nga siba amaulire. Abaliko obulemu. Twagala naffe tubenka tulaba nti. Barukwata kunyo. Byokweli ndabiba deguluguru. Nga polise kakanyo ujagala loyekume ekitundu. Erowe dawuli ya ingira. Asoka kulagayo kadi yomulimu. Wamune ye chibina. Atenge zidwa na obuja. Oba president ya ISM. Noluchiko lwe. Babere nyo kumulamwa. Aba mauli ya tumanyi nti upanga tukedo kuja wano. Kati okira kwa fikuleme kufa uwele. Tulabe ntukuntu, ekibina kino chitu ganyula. Ngevi vine bidala. Omuntu bobera mubukulembeze. Obanga duke misinde jarire. Nchakatika nukakute na hini nomu lara uo kukawa. Norecho yensonge ya ndese. Nango kuwa gira abo, abavudeyo, okutukiriza. Sema teka cha agamba. Ya denge bifebe okuvuga nyabiba devinji. Na ebugu mulisinze kuba wakati wa Abubeka Rubowa. Avude mu Nation Media Group. Nekazibwe Bashiri Mbazira. Avude mu Vision Group. Nga banobombio wa badeba agala cha wa presidenti. Denga balonzi bakanda aliridde okumala kabanga oluvannyuma akalulu katandise era buli munnamawulire n'atandika okulonda oyo omuntu gw'ayagala. Yebigweredde nga Kazibwe Bashiri Mbazira yalangiriddwa nga awangudde akalulu k'obwa president era nga Abubeka Rubowa amusinzeeko obululu mwenda bwokka. Oluvannyuma lw'okujaganya Kazibwe Bashiri Mbazira ne Abubeka Rubowa boogedde kibazaako. Tusimbula ekigere kyaffe kisooka okutuukiriza ebiruubirirwa byaffe tubadde tugamba bannaffe. Munnange ngenda ku reaching out ku munnange Abubeka Rubowa atasobodde kufuna kifo kino muyite tubeere nga tukola ffenna. Njala nneebaze na buli atuwadde akalulu. Balangiridde nga tuli mabegako n'obululu mwenda naye by Monday tugenda kuba tufulumiza statement. Abamanyi ebyafaayo by'ekibiina kino bagamba nti kano ke kalulu akasinze okwettanirwa okuviira ddala eyo mu gyenkaaga anti kalese n'abo abaakagasakira emyaka egisukka mu 2025. Sikkiriziganya nakyo nti abantu abatyobola eddembe ly'abannamawulire tujja genda nabo mu maaso. Kobere musirikale, kobere mukozesa, kobere ani oba munnamawulire mu kitongole. Tuli mu kaseera uja we abama we government we batere deka akazito ngabadde badukira mu bajasi abajasi nabadde batandika okuganti a naffe katubakubemu mulekerawo okwogera nina akakolera amawulire myaka 2.5 natera na kugaumula n'olwekyo sandi agadde kuva mu mawulire ngande somukulu ogutateredde. Abamu kubawangudde ebifo ebyenjawulo mwe mubadde Mase Mirembe ono nga kati yamyuka president w'ekibiina kino tebba abakola ku leediyo y'obujajja Davis Dungu Muhammad Sendege yabyayi wamu ne Mahadi Wasajja bano bo bayodde buyole George William Tamale